Sabitye na mawule gata niko kuhiti ngana. Nga government ngeita minisi yola mwabitandikiru wako. Ya primary health care ngabu ya galaba hizo utanika kumiake kumineta anukuda waguru. Bebaga lukubate kamo vikule vyachizara gumba. Oluwali mwakufune mbute zaburi kakede. Oluwa saburo kumalake misuma jabu blunji. Chokawa nadini mbavayo nga bachu wakanya. Nganekulu kuila sabiti na miyoka speaker wa parlamenti ya guanga tumastayewa. Na ya chivu midira. Bandabi anjigiza nga wakule mbeduwa musaba wandisiwe chivi ni chigata masumeno goba na njini mguanga. Alex Seru waga amanti singe nkule inigina maso. Yandivira kaba hizo kufuna agarada agobu kaba. Nga kaita sayi na kuloze wako. Gambi nati abantu wano. Okugamba nti nno abantu tubagulira ebintu ebibagema okuzaala oba ebyekizaala gumba mu butuufu baba batima ekisooka omukyala yenna amira eddagala eryo afuna okusoomoozebwa ku bulamu bwe omuli okulwala pressure tunakikola tutya nga baana bafunye endwadde z'omutima nga bakyali bato tabamayina omwana aba akyali mutonya ateetaga guidance ya muzadde we so kati botaniko omugamba nti kati akoze contraceptic methods wanga mugambye tigiro tandika okwegala banja katonda luka mbiseera so ekyo nyonzi kulwangisa kiwagira nkivumirira kyabaire kirungi tufuneo methods endala ez'okumanga abaana bapenesi bateeka mu exposure wetyo bano bagamba nti gavumenti mu kifo ky'okozesa ensimbi ezigula ebintu nga bino lwakiri ensimbi eziteeke mu kukola enguudo wamu n'oggulira abayizi emmere kuba basinga ku bo embeera embi ibatuuse okuyagayaga wulira ti amaanyi ge tutadde mu kulowooza nti tugule ebiziyiza okuzaala sente ezo tuziteeke mu gazi y'ebibiina sente ezo tuzigulemu sanitary pads sente ezo tuzigulemu emmere abaana gye baba bali ku masomero kayanja moses nga ye ssente w'ekibiina kyavubuka ki rescue the youth generation agamba nti singa basa zikozesebwa okutambuza abaana byabufuzi ziteekebwa mu byalo ne zisombamu abayizi ifo ky'okutindika eŋŋenda empanvu se ekwate baasi ezo ziteeka ku masomero gali eri gasomba abaana baasi ezo zisomba abaana ne zino drone zennyininnyini zeekozesa okukwata abantu nazo eziddire eziteeke ku masomero ga gavumenti agali mu byalo zisomba abaana ayiza katomusanga musomesa mutendeke agamba nti bino ebikwa biri mu mawanga g'abazungu ngenge gye twalinsamu ebisiyagana kino tusente kirwanyise ne kopi ebintu okuva mu nsi z'abazungu n'ebireeta ne student bigenda kukola ebyo tebisobola kukola mu baana baffe ngeje tubakuzaamu so ekyamagezi kyali badde nti tukume bukuumi baana mu nkola yaffe y'eddiini eya kalica yaffe nga bweri tubagaana okwegala banja oba okumiti okubanga omuwala temikitinga na mki na mulenzi ng'emyaka gye ginnatuuka kyokka bana kisinza okuba malamu amanji ekyokuba nti abakulu abasinga mu ministry ez'enjawulo naddala ebyenjigiriza abasinga bakyala nga kale beebuuza omulimu gwabwe eri bakyala bannaabwe singa okunnennyamiza mu ministries ez'enjawulo okugeza nga ministry y'enjigiriza ng'oggyeko minisita Muyingo abasigadde bonna bakyala naye beerabidde nti nabo baaliko abawala so be bandibadde bavaayo n'okulwana okw'amaanyi okulaba ng'abaana ab'obuwala basoma ne bamalako kinajjukira nti guno si gwe mundi ogusoose nga gavumenti ereeta ebintu nga bino naye nga bannayuganda ddala bannaddiini be basinga okukikuba Haruna Luwangula Delta TV Amasokolomo.